efirize namasoge babalaika abasinza Hosana Yesu ndiwo zena zendiwo Take a mama pesa na say Yesu ndiwo zena anonya kawambure mazimanga Yesu kwese mukwe munda Gamochime ndiwo Yesu Yesu ndiwo Sakade kwesa dobozi lyange kubanga yawani kadita suri Yagala mukwate ki tamnimu yamwe Anonya kawambure Gane kwese mukwe munda Yesu ndiwo Mukama ndiwo zena Sabanonya kawambure Gane kwese mukwe munda Iwo Yesu ndiwo zena anonya kawambure nekwese mukwe munda omulumi gumuna waliyeyo Yesu ndiwo Yesu Yesu ndiwo zena sabanonya kawambure ngase kwese mukwe munda. Come on, one more time. Yesu ndiwo tata ndiwo zena sabanonya kawambure ngase kwese mukwe munda. Come on, Yesu ndiwo Yesu ndiwo zena sabanonya kawambure ganzene kwese mukwe munda. Kweleswa fengaliza kubanga mulungi wabebwa kubira Yesu engalo nga za Yesu. Jesus in my time. Kale kirowoze dakika zino. Think of these minutes. When he has come to give you what he has. If you can be happy for a bride, you get on your chains and you stand. But what? What of Christ coming in his glory? How may it look like? Ekitiibwa ky'Omukama tewali akyenkana. Ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo, tewali akwenkana. Mukama Katonda w'Eriya ekitiibwa kyo
Kiteso muyaga gwange ekitiibwa ky'Omukama sebo tewalyakyekana ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo tewalyakwekana Mukama Katonda w'eriya ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga omulundi gumu ekitiibwa ky'Omukama come on yes ekitiibwa ky'Omukama simama tewalyakyekana ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo tewalyakwekana Mukama Katonda w'eriya sebo ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange kano Mukumba bwe yalega ku kitiibwa ky'Omukama olw'otuluguma ne luvaamu akaana akalenzi nawali wali ekiro kyaleero kizibu kyonna yatebukkiriza Mukama asobola kubanga ekitiibwa kye kiteesa omuyaga gwange ekitiibwa ky'Omukama tewalyakyekana ekitiibwa kyo kireetawo enjawulo tewalyakwekana Mukama Katonda w'eriya ekitiibwa kyo kiteesa omuyaga gwange waka waka wabokuyuguma Katonda w'amaanyi waka wabokuyuguma empewo y'amaanyi ennimi ez'omuliro waka waka wabokuyuguma ngase Mukama waka waka wabokuyuguma Katonda w'amaanyi waka wabokuyuguma empewo y'amaanyi esikiza omuliro bwaka bwaka wabokuyuguma tumusabe Mukama waka waka wabokuyuguma
Katonda muliro yannaza yantukuza kabone yanjagala Yesu kyewuunyisa Katonda muliro era ddala ali mu nsi Katonda muliro era ali mu nsi Yesu Katonda muliro yangaza yantukuza emikono gye wagula ngeti ayi Katonda ow'ekitiibwa tewali wakwenkana akufaanana ekiro kino ndi wano Yesu omukola ebyekisa amen yalizalibwa okuyita mu linnya lya Mukama waffe Yesu yanjagala